ate ye Muhoozi kaine rugaba ayambalidde banamawulire abalabudde nti abo banamawulire ate mwatu abazze batuvuma mutulinde tutwale obuyinza ngenda bagoyagoya mwenna mugenda kukiwulira PROJOURN Media gwena gyosinziira okubanga ku mukutu kwoli tugamba subscribinga onyige n'akade gwe omupya tusobole okubanga tweyongerayo Jordan Kata Uganda Kenya Tanzania yonna gye musinziira tubagamba muli bigi nnyo okubanga ate ku mukutu kwe muli ate mwatumba nyingiddewo n'amawulire agetoolola eggwanga erya Uganda amawulire gano ng'ate mwatusimalala wabula ag'omukulu Muhoozi kaine rugaba eyavuddeyo ku mukutu gwe ogwa Twitter mbukambwe obw'ekitalo n'agamba nti waliwo bannamawulire abaagala otuvumavuma buli ssaawa n'agamba naye kino ka nkibagambe teri agenda kuba kuma teri agenda kuba kuma n'agamba nti teri agenda kuba kuma nga tuzze mbuyinza kubanga otukwatira Entebbe bwetuti olwo tugenda kuba goyagoya nammwe munakiwulira ebigambo byadde bya luzungu bikusomera muko yagambye for some of those journalists that like to abuse us let me say nobody will protect you when we come to power you will feel us soon we will crush you yoza owulira ebigambo bya generali tanakwata buyinza naye obukambwe n'obusungwira bwayina ate mwatu oyinza okwewunya n'ogamba nti naye ono wanakwata Entebbe anabeera atya bangi batandise okulaba omutuufu Muhoozi ki ekimuli munda n'abo abawozanga ayina okuddako afuge eggwanga erya Uganda batandise okumukebera naye mugandange omusajja ebigambo byafubutuka ate mwatu nawe biyinza okwenyamiza naye ng'oli ku mukutu PROJOURN Media likinga commentinga era subscribinga.